era bwatu nasinzira naagamba kati agenda wagera katolo bwame era amwetondere omuwalampa tugende mpola yajjanga yesimbyewo naye yajira mu nupu bawadde muntu mulala nabira langirira interview ajjo kitegeza like afunya mubira ko bayabitegereddewo mu amubira na mugamba anti mukama wange akabonero ngatonedda naye mpanika yono njagadde nti omuntu bwe wabawo kale kiba kiganye kuba si defeat nti bamukubye naye wabadde we kiganye so akite alekere omulala alekedde kato agenze mwena ale mukola sente nakirize nti era kato ya ewamanyi Ango kato simanyi strategy ze simanyi wa mnaziita kone tu tulale tumuina ndeko bili abili munamulira lokotwe mpitu biru baga south bili abili mukaga iranze ngabuli junze ntandiko kugula obuludu nibuno bwa bili abili mu just people power aini upeze kutufungiriza ne tumabu mekad nenga nze natandika nze nasoka ne BSGU ukuba kampeni za mundu bwo bili abili mukaga bili abili mugumu banyimye kadi kubanga mbadde na affiliating nga kuchibira ne kitanzikiririzamu nengamba kanziriyo mbere independent so kenzire mu nzimbe Khalifah zimbe profile ya politics burungi nnyo newe jine myaka 5 nga wempita mbantu wennonya akalulu wenkubaka kuyege kubaka ekisoke ekifananya abantu bakifunye nti Khalifah ali interested in politics neche bagama mbu bade sina experience na exposure of which ne biwine yakabera mu politics emyaka 3 ne ba politicians abaka mali emyaka 2 bamwega seko era ye president wabo so nange ne ngamba kansoke ngende netereze ngumuntu nkole bulungi nsoke nkole mikwano jaba politicians oreda babaddeyo abaludde mbajeko experience ngende okutuuka bili abiri mukaga nga yenzo uyo candidate omutufu agenda teka wenchu kachuka kati ngeze mwena ali munga business man okunoonya sente kubanga nabo benyini kabe bobo eni sente azikoledde ku mulembe gwa Museveni nage kansoke nzikole ndabe nti Museveni mubi kansoke mfune beach mfune mansion mfune nga wola bintu uli kwe wa time ye yemyaka uchi ero muntu mwena ali mukusaka ofune beach kukola sigenze nze kusabiriza mbu bampe zino sente nzisagala Museveni kumpa sente kubanga ne wabobi weni ndabe badete bampa sukatate rude ni wabayo ntu wabayo ni kipa kuwade wabayo added advantage wabuli wafala wa suwa wakayimba tunakuwa mwini uchimani wabado gamba iye mbolae kalufu na leti kale chikulu chini nti about that song kambabuli leka about that song nti uluhi mbolo gali biada kati abantu abamu mu NUP benyinyinyi era bali bakimanyi kubanga nali nagenda fena nukabe bigi ai kabe bani fena twali ba NRM kabe bobi wenyi yali wa NRM ni kamilioni naye inayo uyimba ne baba fana benyinyinyi bafana inawo uyimba lwenyinyi ngaluwana Museveni ne byali byachi long time so kati bafulumi oluyimba olu balumbuye ne bateka uteka mu ndimbega nange ninga mamunange orede mutadewo bukodyo kubanga singa mwalimu agala kunvuma nti ndimbega omwe mandi bade mutabine ebintu from the day lwe nagamba nti I'm affiliated to you guys. Nemu dide ku time eyo kolachi eyo kumpa kadi ni mwagalo la gambu. Yayimba ne waagundi. So nange ne ngamba okay. Already munda zete mungi agala. Muinza nokunzitira mu kibiina kyammwe kubanga munda bangambega. Kamba vile ngende lumbu yibyo badonvumira nti wampala na Bobi Wine tinjagala kutta Bobi Wine. So nange ne ngamba munnange. Kandite kati nzireyo dala ku music wange no luyimba ndukolere dala kati era kati oluyimba luli mune president Museveni yeke nini mwali twakoze remix eregenda kufuluma tukawoyo fala akalulu tukawoyo fala natenga ne kigambo fala nali na chiimba dda sote kitwali kipya ne kifecho mbadde njagalanga abayimbi faba bakikola ki lwaki katulu ba mbadde ngena mwesimba kokubanga mbadde ndaba waluwo obunafunga bagenda mu bake kifecho kive mu faba yimbi kati nzwe banzi jamu mu kalulu batekewo ato mtu atali muyimbi sigenda kuwagira mtu atali muyimbi ni wabo wa people power ninga Bobi Wine njamu wagiranga yiye ngani kuwangira ye yantu wala people power yantu wala mweni yupi yengo omuntu muyimbi munange Bobi Wine muwagira mu struggle yi irasi mugana kujja kwa Museveni na yiye ngenda kuwagira buli wali omuyimbi watya ntinge wali ene waffe ngenda wagira bona lebo katolo bwama bwagenda yo orede myaka jikuze ajja kuba mwangu nnyo wa kujja yo bili abiri mukaga strategy ye etegerekeka eranga nsonga za katolo bwa manachi runji nokiriza nti yakusinza baya kusinze but anyways ekisinga bambi okunuma ko Khalifah olabango no mwana ino obusobozi eranga binji byasobola naye achanyomebwa ajira akola ajira akola ngaba kubambi olalero nasuka wano nayenga olutambula lwe tulina olutambula batali ku social media
Ani Hamza, tunakukiriza nti Hamza tali ku social media, rachi. Rachi ya kulemia kukiriza. Mm-hmm. Zende umkwazi ya vudeo na atugamba, Raymond tali ku social media, bawe, era tabira nako. Even earlier before, reakula interview ze chivulu, nabaga bane pawa angitali kuchi, ku social media. Yes, so, tuchi respecting. Abagula fake pages, mumanyenti bagenda kuja, polisa hizo kutuwa kwa anytime. Page, edi nyangeri mo muntu atuma. Nyangeri mo muntu atuma. Ngani atuma, goloza ya ndibani. Tisimanze ni musajia tujia kunda gira. Urutambula mu celebrities. Hey, what's up? Na come back seeding. Tokwata ku remote yo. Sigala ku BBS telefina. Tukua utambula mu celebrities.